tuchali ku Uganda lifestyle mbera waso Emmanuel kwa nkrusa ko bulichimu nsubira muri bulungi mujebale ko je mukola mbatumide ko ne mbabuza ko buli omwo sinzira okutugobera you doing a very good job okubanga otuwaka deko not one you know itubagala nnyo katugende kwani Dick Bauer Dick Bauer no amazen naku ngatunka ne gundi ne Chameleon ensonga zava kuchi ensonga za Dick Bauer zava ku Chameleon mukugenda na kuba muganda we Aki wa Ikram na mukuba na baluma ne ngalo aina kubi yade nga mvuma gwa kasajja gwa kabi okola boti okola boti okola boti ah endalo zibadenga onyinji obwochitegira Dick Bauer lero okayise mba advocates ba baloya baita ngo bi advocates na claiminga ayagala Chameleon na msasule milioni ya 5 compensation obukadde 50 kwa Uganda nakole ne public apology agende ku TV wako online yetonde owechitegera yetonde olebe bya mutusibwako nobo kadda 50 o LSC court ejja kulamula owechitegera so biebyo ebili awo aisonga za abantu si nyangu ekisoka kya byonna ane bwankubadde kamili yakuba naye njagala mchitunye sites bidi kati ekisoka kya byonna Dick Bauer weuze wajja amanyi n'obuvumu obulumba Chameleon ni wankubadde kituufu sijjawo kinti yamukuba ekyo we kiri naye katwaka tulabeko side B we go deeper netusime ekyo kino netusikomya kungulu sagala mwera bye Chameleon is becoming a mayor mu bigambo bya Dick Bauer byonna obedde avuma Chameleon ekigambo kimu gwe kasajja gwa kabi onofuuka otya mayor waffe onofuuka otya ki namuvuma nenga ni kotse kigambo mayor tekimuva mu kamwa ebigambo byanse dokuruzo okufuluma ebigambo ndi Dick Bauer ina bamukozesa ni wankubadde bina byaliwo yamuluma na biki naye waliwo abalala bemwaite bomweta ba mafia abageza okubanga bamukola ki mbu abageza okubanga bamuteekamu amanyi obwokitegera and political wise kino ekintu kiba kino nira Chameleon nnyo nga bwokiwulira jjukira ali mu race eno n'abasajja abazibu waliwo olutalo lwa Chameleon ne Lord Mayor aliko Erias Lukwago Chameleon yaina kadi ya DP Lord Mayor ne DP bakyankalana ne bakola omukago gwabwe mulago baita basuubi smart gen n'ebirala ebalimu awali baita bad DP ne good DP kati awali okutegeragana wakati wa Lord Mayor Erias Lukwago of course ne DP gyavaamu obwokitegeera ne watukona okubanga tebakyamuwa kadi za DP kadi ya DP ekwatibwa Chameleon can you imagine kati automatically awosuubirawo oluwonko olunene wakati wa DP wa Lord Mayor kati anything which comes across nga kiteeka Chameleon kutaka of course oba expecting that is logical oboso kiraba nti Lord Mayor can jukira munamateeka wasiba misango mu kooti okitegeera kati wano bwebanga olina political career gyogoba Dick Bauer n'agirinnyamu ekigere Lord Mayor abafuna watandikira bwebanga anti-corruption court yekuyise tosasula misolo tokola boti awo nawo n'obo ogenda kuwoma oba kitegeera ekyo lakwara batanakyetegerezo bati yakirabye kuba kati ali on the spot by the way bwebanga olina political career gy'oyimiriddemu ennene bwetyo musical alina byakoze ne kati politics wano ensonga za Dick Bauer ziringa entono naye basobola okuba Chameleon mpaka ku last point n'obwa mmeya n'atabufuna n'alasobola nakwesimbawo why reason being nti abamuliko basajja bakugu oba okitegeera politics si bintu byakufungula bantu mpale omuntu can utilize you n'akozesa buli kyolina n'akuteeka ku ttaka so Chameleon should be very careful why because of his political career oba okitegeera politics ono gwagenda mu simu angu Dick Bauer ali already ina omusango gwasobola okuloopa Chameleon ku byaclaiminga kitegeeza ogwomusango gusobola okulwaninga mpaka mu kooti ne sene zaga milioni 5 nazimukola ki nazimujamu kubanga he can access the best lawyers why reason being ekisoka kya byonna Dick Bauer ina weapon yenene nnyo asobola okufuna Lord Mayor Lord Mayor is a lawyer nikyokola kimanyi baba so munyiga mpaka lewamuza kubali ekyo kimu anti corruption court weri ajukira Chameleon n'ensonga z'omusolo URA egwe mubanja ukadisima bulinga 12 ziba mubanja bukyaita mudoka eno muwanu yagana okola ki okusasula ate nga waliwo kye mumanyi obulungi kasita anti corruption court yekuyita n'ogenda mu kooti bwe bakuvuna n'omusango ne gukukamu v basobola okusiba ne bakugaana okuddamu okubeera mu public office maizo ga tukuweze emyaka ebiri ne batamwera emyaka ebiri bambuga ga tukuweze omwaka gumu gwokka nga toli public office ogenda okuvaayo ekkoligo okuvaako ng'okulonda kagwa ddanga n'okulayira twalayira dda owokitegeera so
Bino ya bitu bilinga biyo kusaga. Na ye kamerion ni wabata tuwe nebano badigiba wa bulonji kutempo. Nibakanya nsonga zono jizwazi gwera. He can end up nga bato yewa mayor. Nga no question about ye SMBL. Reason being, binje wichirimu. Eche chindu chiri yao. Mwabaramuizo chila angecho kusaga. But it's a very big thing. Ba opponent sveche basoro koze sa. Okumuko vechiko.